kula ngate esimanyi mbu we womere zoku nedda kwata ekimyuki sibo urungi nyo nyenyeze urungi nyo ettabi yonna yonna alijja mukama katonda yanamanya kwanika mu bbanga ensasa ge kwate bulungi nnyo akati kyekyo twebaza ba sponsors baffe mwenna mwebali nnyo mwebali eddala ndi awuze ze zitukoze obulungi okutagambika tulaba kuki mwebali nnyo mwebali eddala tuuka ku kinyusi olunaku biziweddeyo drive ziri mu kutambula ebidongo bigenda bivuga buli wamu nga bategeeza abantu nti ekigenda okubeera wali kiyitirivu tulondera ddala sawundi ezijjayo ekitiibwa kyaffe ng'abasajja abakulu nga nebetulabye tukozeeki abasajja abakulu nga nebetulabye tubiragye kaakati nno tulina sawundi gye bayita ya homeland ekuba besi era tusindika obubaka baffe eri baganda baffe bagenda okuvugira ku luguudo lw'e Kampala nti bw'otuuka ekyengera linnyamu tambula mpola teekamu giya engumu kubanga besi agenda okufuutuka ku summit wagula ayinza okuwugula emmotoka neyingira amaduuka g'abantu besi agenda kubeera muyitirivu nnyo omulandi ekulembeddemu waliwo sawundi endala bagiyita ketu bwebeeyimiridde oyo keemala omulandi bwebeeyimiridde oyo geza emisango ba besi oli amenya amateeka smart sawundi waliyo endala bayita wajjayo mugenda jira bakuwolu sawundi sipe masaka wano twetukozesa ziri ezimenya amateeka sitwagala kuwomereza obuwoowo twabulekera baganda baffe ab'e Kampala yebabukuba era bulungi bwe tutabuka ku ndonga emenya amateeka ffe tugiyina mu Uganda wano n'olwensonga eyo mujje mugisange ku summiti ng'enaku z'omwezi 11 weekend eno ku lwomukaaga abaana b'eka ffenna gye tuli abaana ba boda tubakunga pikka b'olabye namaze dokogya n'omukulu mbazira chifu akola ku byentambula yabakkiriza tutikkenga bwe tulabe kasito wange oyambuka ku summiti kigenda kubeera ky'amaanyi mikwano gyange tubalinze n'amaanyi bangi mujje mbazira tone kuolwe yagenda okubeera nga aliidizemu olubalama kwegamba yagenda okuba ku ndonga ewera lunaku lwe tugenda kubeera nga ffenna tumuwerekeddeko watuwali tukajjadde bulungi nnyo akuba bwe tugamba nti nno weewaawo ebirabo gye biri biyitirivu nnyo tulina ba DJ baffe abatandika tetuyinza butabalowoozaako kubanga naffe wadefe twafuna batuyambayamba twajja twewalula bwewaluzi ng'okwogasa ebivume ebirina ettabu bw'ogata okutuyita bannakyala batagambika byonabyonaffe twabigumira naye katusazeo nti katubeeko emigigi gye tuleeta kubaffe situjja kubeerawo bbanga lyonna tujja kubaawo tulekeremu n'abalala nawo bajje nga mukyatwagala n'olw'ensonga eyo tusazeo netugamba nti nno katunoonye ku talents empi ez'abaana badijja abapya abajja era tugenda kubateerawo zi laputopu tugenda bateerawo zi kontrola tugenda bateerawo ebintu ebyenjawulo byonna byonna equipments ezikuba endongo bajje bawangule bagende beeyagale baana badijja gye baliyo balungi nnyo naye nga talina byakubisa ng'abyegomba bwegombi alaba birabe naye nga babikutteko wali nga obulamu bwe buba butandikidde awo n'olw'ensonga eyo badijja mweteeketeeke jangu olage ky'osobola ky'olinawo ku olwo ogenda nabyo tebiriiko ngaye tumale okkubira essimu tumale okkubira sseggwanya ali south africa aleeta gulu laputopu nedda bigenda kubaawo awo toziwani awo babituwadde ebyo the DJ store batuwadde controllers ezo bane controller bwebino katukubira ebyo kati theni aba GTM computers Kampala road batuwadde laptops so kati ogenda kumaliriza eyazze kubanga ate abo boti basasula nakusasula abaabo badijje era omaliriza zeero n'emiliyoni nga munaana ogenze nazeogenze okaada nazo n'olwensonga emikwano gyaffe mujje bingi nnyo abalina talents ez'enkuba endongo mugenda kuvaawo n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo olunaku tugenda kubeera lw'amasanyu mukeereeko kye tusinga okwagala mujje ng'obudde bukyali saawa nnye tulabe nga katiwaliwo ku bantu abategeerekeka tutandikirawo omukolo gutandike ebirabo tusobole okubimalawo tufigitinga ku last moment nga tuwa abantu ebirabo abalala twagala ndongo ate ng'ebirabo tulaba bikyaliwo bingi olw'ensonga nti nno mugenda ne mujja leeta naye bamumpuliriza bwe balaba shows zino kati ng'eno nga balaba kukibadde ndikonze ka at times they get confused bwe balaba kukipande nga sunaliyoka at times they get confused naye shows zino twazipakaginga bwe tutyo kubanga ku annual calendar yaffe tulinako ebivulu eby'enjawulo era kati ekivulu kye tuzzaako ate mujja kutulabako ffenna so ebidde ebyo mbadde nsaba waliwo bebikyatawaanya oluusi bamaliriza ba miscommunicatings naye bwekityo twakikola twakikola kigenderere naye era yensonga lwaki ate in actual sense ffenna mutukolaki mutulabawo ebibwe ebitu bibiri so mbanirizaako nnyo mwebala okujja enteekateeka eno TMT Live Experience
twagitandika debanga deneke nga tukyali Masaka netandika okubanga tukikuba netugiye Kampala netugitandika netugitandika mpaka olwaleero weeri. Nsooka okwebaza abamawulire baganda baffe mwebale nnyo okutubeererangamu akadde konna. Ebiseera ebisinga bagamba mbu nabita aba muganzi gyazaalwa naye kale ffe tukitwala nti mu baganda baffe mmwe mwatuleka tuli baganzi ne mututwalira mu mbeera tuza ne muyisa nayo tusaana okubeera so tweyanza nnyo tweyanzenge media houses zonna ezituyambyeko okulanga event eno mwebala aba radio ne ba TV ne ba social media influencers and all that tweyanziza nnyo tweyanzenge naffe ngaaba eddombo y'ebinyaanya obwaffe gwakubeerayo buli kadde nga tutakula mutwe okulaba nga tubawa ekyo ekituufu ekitusaana ekituufu.